Embera yokutwalira amateeka mu ngalo egenda yeeyongera mu bitundu by'e Mukono n'okusingira ddala mu ggombolola y'e Namamu mu Lukago e Katogo, ng'abatuuze bakyagenda mu maaso n'okufuuza abo bwe balumiriza nti batta bannaabwe omuli ababoodabooda wamu n'okusaddaaka. Poliisi alaba guli gutyo abatuuze okutta bannaabwe nga bagufudde mu ngalo nga gwansuwa nayo n'ejja yaaga omubuto, era yakola ekikwekweto mwe yayoolera abatuuze abali e 29 okusanga abakulembeze nga kwogasse n'okubayisa mu kibooko. Era bonna bano baatwalibwa mu kkooti ne basindikibwa eruzira ku alimanda. Embeera eno ereese obunkenke mu ggombolola y'e Nama mu muluka gw'e Katogo, ng'eviiriddeko abakulembeze okutuuza olukiiko olw'amangu okusobola okusala entotto ku ngeri gye banaakomyamu embeera eno y'okukwatibwa kwa bannaabwe wamu n'okutwalira amateeka mu ngalo, nga mu lukiiko luno bayise poliisi y'e Mukono wabula n'erwesamba era tiwali yadde musirikale n'omu alwetabyemu okuva ku poliisi y'e Mukono. Musanvu wadde ab'ebyokwerinda tebalabiseeko tekirobedde lukiiko luno kugenda mu maaso nga lwetabiddwamu omubaka wa paalamenti wa Mukono North Honorable Abdullah Kiwanuka Mulima Mayuni, ssentebe w'eggombolola eno Isabye John Bosco, bakansala wamu n'abantu abalala ku mitendera egya wansi, nga batuuze bongedde okulajanira abakulembeze baabwe nti embeera mwe bali ya bunkenke nga beetaaga okuyambibwa. Abamu ku batuuze boogedde balumiriza poliisi okukwata abantu baabwe. Mulina abaana abataweza myaka 18 nga babasanga mayumba ga bakadde baabwe, ate abalala poliisi yabasanga 11 gyabwe n'ebayoola. Nze nina emyaka 18, omwana wa myaka 17 bamukwata mbu gwa butemu, bamulanga gwa butemu teyabiriimu na wadde, babakwata bukwazi. Omwana bamuteeka mu kkomera ery'abakulu. Nze abuuza nti omwana ataweza myaka 18 naye alina okusibibwa mu makomera g'abantu abakulu? Kaakati ate ne bateekako n'okuwakanyizibwa bennyini aba n'abasirikale bakirimu. Abasirikale bakirimu mu kikwekweto kino. Poliisi yakola ati ekyatalizza bakulembeze omuli ne Katambala ssentebe wa NRM w'omuluka ne kansala Kawombe Paulo. Kansala Sowedi era Katambala nyonnyodde nga oluvannyuma lw'okukwatibwa yakubwa emiggo egitaali gijje. Tuli bakozi bamuno naye ababiri tuli bakulembeze gyodye. Nze ndikyamaliyo kansala naye mukubira amasasi si kyekifo ekiki ekituufu, ne baŋŋana naye tugenda kutuukayo ne baddayo ne bamala ate ne bakomawo kyama ne kansala muliwa. Lipooti gye nfuna nga nakayingira mu kkomera emiggo nakuba nyakuba egitali gyange gyaliko nannyini gyo. Oli kazaala mulwa saabatemu oba omutemu, bwe bamuyingiza mu kkomera yayingira n'essimu. Wakati ng'abantu beegugunze nga bakola bye bakola yatandika okukubira banne. Ye ssentebe w'eggombolola eno Isabye John Bosco yeekokkodde ku bamenyi b'amateeka abakwatibwa mu misango, ne bakandaalirizibwa ku poliisi ng'ekizibu akitadde ku bantu obutawaayo bujulizi, era asibye abasobola okugenda okulumiriza omusirikale yakwatibwa mu bubbi bwa bodaboda. Naye kinakuwaza era ne kikaabya ng'abantu be tusuubira oba ekitongole kya poliisi kye twandibadde tusuubira okubeera nga tukwatagana nakyo tubeere nga tutereeza ebitundu byaffe tubeere nga tuweereza abantu. Olwaleero mu lukiiko luno nze bwe ntunulatunula baleka bakoze eki? Balwepinye abamanyi. Naye bagamba nti abaana abo ababbi babadde tebabba kuno, babadde balina gye bakola ki? Gye babba. Bamaze kukubba ate era kutta na bantu bakuno ne balyoka bavaayo nti gundi ne gundi muki mubbi. Bwebuzibu abwe tolina omwana wo aba mubbi, vaayo gambe nti gundi gwe munnange. Embeera eyo gikole ki? Giviiku. Bw'otagiviiko bajja kukola ki? Otafugongo. Wabula bino byonna abatuuze bagamba nti olaba abakulembeze bakubwa olwo bo abantu ba bulijjo, kale nga n'olw'ensonga eyo tebayinza kulinnyayo ku poliisi kuba batya okubakwatayo nga tebalina na misango. Kyokka omubaka Abdullah Mulima Mayuni Kiwanuka mu kwogera kwe asaasidde nnyo abatuuze abaakubwa emiggo era n'avumirya ekikolwa kino nti kikyamu era nti kimenya amateeka. Aye waffe ewa Mununu Gonero ng'akoze kyamaanyi nnyo okutendeka abaana baffe obubbi n'obutemu, ne batemula abantu obudde emisana ttuku n'abana bufumu ki obugenda obw'obujulizi nga epoliisi yakoze kyamaanyi nnyo okujja otutiisatiisa. Omu asinziira mu kkomera
nakubira abalala essimu nti mugende munkubire nnyo gundi. Kakati omuntu abaali bwatyo kitegeeza alina bakwataganya nabo. Nabadde ku kyalo kuno amawulire ge nawulidde ge nasanze mu bantu abatuuze, omukazi yangambye we wakiso bajja ne bakwata nga basika omwana mu nyumba ye, omwana alaba TV nga muto, ne woba omutunulidde gw'otolaba nti muto, n'abagamba bannange ono mwana wange, omwana muto temulina gye mumutwala. Ne balemerako ne bagamba tugenda mutwala, tugenda mutwala, ekitegeeza okumba muna abasajja, n'abagamba banna omwana wuyo muto temujja mutwala. Ne bakuba omukazi omwana omwana ne bamuba n'agamba temujja mutwala, ne baga oba oganye feka tutwale mugwe. Waliwo ensonga nyingi nga muziwulidde ez'aba boda boda, era aba boda boda nga mbagamba sisobola kufa ku boda boda nga abakule mbeze n'abantu bakyali munda. Basawo mwenna abayolebwa, abakubibwa n'abatali bakulembeze, kubanga wano waddewo enjogera egamba nti ne bakuba omukulembeze, n'atali mukulembeze tagwana kuyisibwako wambuya, kubanga kimenya mateeka. Basawo ne banyabwe mu ngeri y'emu abasabye obutamala gasaalimbira mu bifo awaziddwa emisango n'obutakwatakwata ku bizibiti, kubanga kyabulabe eri gye bali. Bajambiye eyo togikwatako lwa nsonga, bw'onoogikwata bw'oti n'ogiteekako engalo zo bw'oti, poliisi egenda kujja erifutinga fingerprints mu kifo ky'okusangako ezooli eyasse basangeko zizo. Wadde ng'embeera bw'eti ey'okutta abantu abateeberezebwa okwenyigira mu kutta bannaabwe ekyagenda mu maaso muno, okusingira ddala mu ggombolola y'e Nama mu disitulikiti y'e Mukono, n'olunaku lw'eggulo waliwo abantu abalala babiri abattiddwa okwabadde n'omusawo w'ekinnansi.